February nga mukaga lukumurenda china na mugumu ejira National Resistance Army liyafurumia sasa ilisoka wakati mu lukwesi kwesi olokulumba engambi yekabambe mubende esasi lino liyafuka entabiro yokutandika utawala ekiyekera olwaleero tuolekedde myaka 3 bukyanga jiri ya NRA litandika obuyekera kati nga lipoota eno yakulombojera bannamagye abasula ku nsiko abakola enteekateeka abali wakati w'enkwesi kwesi namuziga bana abalowooza obuteebalira abasula nga bakulungutana abeereesa otulo ne kafetete w'ebirungi ebirala bingi ne basalawo okuyeekera gavumenti z'abasibira mu bbwa kambwano baleeta gavumenti erimu emirembe mwe tuseegerera bannansiko bano basobera ddala mu 10 abamu bali ku butaka abala mitala w'amawanga Uganda ejjudde ebirungi olwaleero ekiseera kyatuuka nga tekakyali kawala kalungi akawala kalungi nga mbeerera ku kyalo katambula keesimisa buli omu buli akatunuulira akeegomba buli akalaba kakeeyagaliza na buli akeeyagaliza afuba okulaba nga akeetwalira naye ekiseera kyaliwo Uganda ebigambo ebyakyuka nga bweyogera ku nsi yaboobo bangi bagiwanda lulusu abaagidduka baaliwo abaaleka ebirungi kuno nabo baaliwo kale nno ng'okuva eddala mu myaka egy'abakoloni Uganda etuuka okwetwala mu gy'enkaaga bangi bajulirira enfuga y'abazungu ne beevuma obwetwaze 6245789 awo wonna okutulugunya abantu okw'omwero okuttanga abantu ne babulako n'enfiire abattibwanga ne babulwa n'amalaalo abaaziikibwanga ekirindi abaagwanga mu ngalo z'abannantagambwako ne battibwa obukulembeze obutaliko kuwabulwa byonna tubyogerera mu myaka egyo wamu February nga mukaga lukumurenda china na mugumu National Resistance Army eje eryali lidumiro jeno Museveni lyekuba ensiko n'ekigendererwa eky'okununula eggwanga lino kati nga abajasi bangi abeekunga ne balowooleza eggwanga lino nti oba oliawulisa obula okufuuka eggwanga eddonje bw'owuliriza obulungi ebigambo bye yali omukulembeze wa NRA jeno Yoweri Kaguta Museveni nga bino abyogera 17 December 1995 bwe yali mu kibuga Nairobi ekya Kenya yategeeza abakulembeze abali batudde nti ekyamutwala ku nsiko kwali kulwanirira ddembe lya muntu wa wansi era n'ategeeza nti yaleka ebitiibwa bingi n'asalawo kwambalire mundu asobola okunyweza enfuga egoberera amateeka abajasi bana ba NRA bwe twogera ku kinnoomu tusobola okuzibya olunaku naye kambwano kankuleetera olukangaga olugenda okunnyonnyola ku bazira abaleka buli kalungi ne beekuba ettale okusobola okutaasa omwana wa Uganda nsokedde ku RO001 ng'ono ye generali yaganyuka Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze w'oku ntikko w'eggirayo PDF ono yennyini kirowooza era nnyini kiteeso atandikirwako enteekateeka zonna era yalikalabalaba w'olutalo jino Museveni yakulembera banne okusobola okwekuba ettale era yakwasibwa obuyinza ng'ennaku z'omwezi 26 Januari w'omwaka kumulenda mwekina na mumkaga nandibadde nga magye aganyuka mu mwaka 2023 Museveni yatandika enteekateeka zonna ez'okuzimba eggye lya NRM gy'ensanvu ng'afuna ebyetaago byonna n'okutendekebwa okwasooka eri mu bibira eby'e Mozambique wansi mu kabonda ka Frelimo era ng'eno we yagenderayo yali akyali muyizi ku University y'e Dar es Salaam yatandikiriza enteekateeka z'okuyingiza banne mu ggye ly'obuyeekera era mu bo abasookeramu ddala be bafuna ranka ezaasooka mu ggye lya Fronasa eryakyuka oluvannyuma ne lifuuka National Resistance Army eryakyusa erinnya oluvannyuma lw'okukwata obuyinza ne kifuuka ekibiina ekya National Resistance Movement RO002 ono nga ye mugenzi Honorary Brigadier Elia Tukahirwa Kategaya biwandiikibwa nti Kategaya asisinkana na President Museveni mu ssomero ly'ekyamate era y'omu ku mikwano fanfe gya mukulu Museveni gyasookera ddala songa ne bwe yali nga tannaba kuyingira utawala w'ekiyeekera Kategaya ono yanamanyiddwa nnyo ng'omukwano fanfe wa jeno Museveni enteekateeka zonna ez'ensanvu Kategaya zirimu era batuuka okuyingira ensoko mu gy'ekinaana Kategaya y'omu ku abo basooka okukkiriza ekirowoozo kino eky'okuyingira ettale February nga 6/1998 mu majaguza katarehe 6 nga luno lwe lunaku UPDF yali NRA lwejjuukirizako olunaku lwasooka okufumizibwa kesasi wakati mu kuyingirira olutalo ekiyeekera omugenzi Kategaya yeefunira ekitiibwa ekirala ekyeyongera ku kya Brigadier Honorary era y'omu ku bakiisa abasookerera okutuula ku kabineeti y'1996 yasigala mu kabineeti y'emu okutuukira ddala mu mwaka gwa 2023 mu mwaka ogwo 2023 kijjukirwa nti Kategaya yafuna obutakkanya ne jeno Museveni olw'ebigambibwa nti President ne bannakibiina kya NRM baali bafunye okukkiriza n'okwagala okukyusa musemateeka w'eggwanga olw'ekiteeso ekyali kigenderera okujja ekkomo ku bisanja era mu kyo Kategaya n'afuuka omu ku abo abaatandikiza ekibiina kya FDC mu kusooka ekyali kiyitibwa Reform Agenda oluvannyuma Kategaya yaddamu okutabagana ne munne Museveni era n'akomezebwawo mu kabineeti kisaanidde okujjukirwa nti yali omusigire wa saba minisita w'eggwanga eyasooka era yali minisita w'ensonga z'obuvannyuma bwa Afrika okutuusa ddala ekiseera we yafiira RO003 Captain William Black Mwesigwa ono naye mugenzi Black Mwesigwa yasinkana Museveni Embarara High School gye batandikira enteekateeka z'okwogera ku lutalo era emyaka egyaddako ne beegattiramu okusobola okutondawo akabondo k'obuyeekera wakati mu ggye lya NRA eryasensera ensiko okuwamba wabula ono yafa mangu nnyo wakati mu lutalo nga bw'osoma obulungi akatabo ka mukulu Museveni aka Sowing the Masturd Seed jeno Museveni amwogerako ng'omu ku bannansiko ejjinja ery'omu nsonda era gamu kumanya Pulezidenti g'ayogerako mu katabo ke mwe muli Martin Mwesigwa
Valeriano Raheru neri ya Kategaya. Kumukogwa makumi atano. President Museveni agamba nti Black Mwesigwa. Yere omu kubantu ya sisinkana nga mgo mugenza amini ya kawambo bukule mbeze. Ngo kuwamba kuno kwa itia President Museveni okuwanga nko kugena mugwanga ya Tanzania. Neolivo njimana kumau natandikirizo obuyekira mpola mpola mundamu government ya amini. Ngo obuyekira munu bebuaza lechiko si cha NRA. President Museveni ayongera okwogera ku Mwesigwa nga mu Nabyansimbi yali omulungi. Era ayogera mu katabo ke nti wamusisinkana embara high. Yakitegera ko nti yali atumiddwa erinnya lya Black. Kubanga olususu lwe lwali luddugavu kagongolo. Oluvannyuma ayogera mu katabo ke nti erinnya lya William ayitegera luvannyuma nnyo. Era William Mwesigwa ayogerwako ng'omutabani yava mu maka agali amalunzi g'ente ennyo. Amaka agalimu abazadde bannaddiini. Ono yattibwa mu bulumbaganyi obwakolebwa ku Baraksi y'embalala wakati ku mwaka gw'1973. RO004 nga ye Captain Valerino Raheru ono naye mugenzi. Ono naye yali omu ku bafanfe bajja n'Museveni. Yali musajja mumpimpi ng'ava mu makama katuli kyennyo. Omusirise naye omuvumu Captain Raheru naye yafa ku ntandikwa y'olutalo lw'ekiyekera. Ono kigambibwa nti yattirwa Kyambogo mu maka ga Levi Karuhanga. Raheru ne James Karuhanga basisinkane mu maka ge gamu ng'amagye ga gye n'Amin galumbye. Wakati mu mbeera y'okwogerezeganya n'amagye ga Amin, Raheru kigambibwa nti yali ekkumi mu kisenge ne gurunedi. Era wakati mu nsisinkano eno n'abajaasi ba Amin yasobola okuttako 11. N'ekigambibwa nti abakasuka gurunedi y'okusatu okusobola okutta abajaasi ba Amin eno y'emu bwe bwatuka ne bwato n'agifiiramu. Karuhanga yali asigadde nga mulamu ye yakwatibwa amagye ga Amin. Bwato n'atwalibwa era n'atemulwa embalala mu lujjudde. RO005 omugenzi Captain Martin Mwesigwa. Martin Mwesigwa okuva obuto yali mukwano gwa mukulu Museveni era nga basisinkana mu myaka egy'obuto 9. Ono yattibwa mbaale gye yasisinkanibwa amagye ga gavumenti mu nnyumba ya Maumbe Mukwana. Ennyumba eno yali ku kibanja kya 9 mu Maluku Housing Estate. Okusinziira ku mukulu Museveni agamba nti ye ne munnoono baatambulanga okugenda bitundu eby'embaale okugezaako kunyweza enkambi ya Mountain Elgon. Naye era mukyagamba nti kyali kibatutte mu bitundu eby'embaale kwali kwongera kutegeeza abalwanyi baba baali mu bitundu ebyo ate era wamu n'okubalabula kugira gavumenti gyali libagudde mu buufu. Mu mbeera eno mukulu Museveni kigambibwa nti yabuuka ekisenge naye ye munne teyasobola kusimatukira bwatyo n'attibwa. RO006 Lieutenant Mpima huku Kazimoto ng'onaye mugenzi. Ono yattibwa n'afande Mwesigwa embaale ku nnyumba y'emu eya Maumbe Mukwana era ng'ono y'omu kwa abayamba okutandikawo enkambi mu kibira ky'ebunya e Busoga eyali ey'okulwanyisa gye lya Amin. Kijjukirwa nti waliwo n'enkambi eyatumibwa erinnya lye okusobola okumujjukira. Abajaasi bonna n'abatendeke mu nkambi eno baatandika okusaasa n'oluvannyuma lwa kino ekyali kiguddewo. Naye oluvannyuma basobola okuddamu okwekulunga mpola mpola nga bavudde e Busoga okutuuka embaale ne baddamu okutonda eggye eryayamba okulwanyisa gavumenti ya Amin. RO007 Lieutenant Maliba Abori naye mugenzi. Ono naye agwa mu kibinja kye kimu kyalwanyisa gavumenti ya Amin mu gy'ensanvu. Yattibwa mu mwaka gw'1973 March ng'abajaasi ba gavumenti mu kiseera ekyo baamulowooleza okubeera omuyeekera ne bamuteeka mu lujjudde wakati ng'ensi eraba era ne bamutemula. Maliba yakwatibwa mu kifo ekimu ekiririrwamu e Kampala bwatu n'ate waliwo e Fort Portal. Mu kifo kye kimu gye yatemulwa ye waateekebwa ekijjukizo kye okusobola okumujjukiranga. Mu kibuga Fort Portal bw'otuukayo awali paaka empya ono oluguudo lwatumibwa erinnya lye gavumenti ya NRM ng'egendera okusobola okumujjukira. RO008 Lieutenant James Karuhanga naye nga mugenzi. Karuhanga yali mukoze Kyambogo mu kiseera kye yakwatibwamu. Bw'akwatibwa mu mwaka gw'1973 yatemulwa mu lujjudde mu mwezi ogwokusatu. Bw'osoma akatabo ka Sowing the Masturd Seed, mukulu Museveni agamba nti ku nnyumba ya Karuhanga baatulangayo ye mukulu Museveni, omugenzi Kategaya, Valeriano Raheru ne mukulu Karuhanga okusobola okuteesa butya bwe bayinza okuyekera gavumenti. Era agamba nti nga yakava embaale ne banne gye batemulira Martin Mwesigwa ne huku Kazimoto yetta mu lusirika ne banne bano okusobola okuteesa kye bayinza okuzzaako okusinziira ku mukulu Museveni. Agamba nti amawulire agalonkoma ennyumba ya Karuhanga nti mwe mwatulwanga bayeekera. Nti gano gava ku munnaabwe era Tege yakwatibwa mu bitundu eby'eggulu n'alonkoma y'amaka gano. Olwo ono n'alagirira amagye ga gavumenti okusobola okuzinda amaka ga Karuhanga gasangibwanga e Kyambogo. Waayitawo ennaku entono nga Kanjire ne Latigwe bamaze okukwatibwa. Amagye ku ssaawa 5 ne galumba amaka omwali Raheru ne Karuhanga. Era eggye lya Amin olwasalako amaka gano gaakwata Karuhanga naye ye munne Raheru n'agaana okufiira mu mbeera nga tasse mulabe. Karuhanga yakwatibwa n'atwalibwa e Mbarara n'attibwa mu lujjudde ng'akabonero akaali kagenda eri abayeekera bonna okusobola okubatiisatiisa oboolyawo basuula engabo. RO009 Captain James Birihanze naye mugenzi. Ono yali omu kugira Furunasa eryasooka. Ono ye yatemwa mu mwaka gw'1972 mu kiseera kye kimu n'afande Raheru. RO0010 ye Captain Laiti Omongin naye mugenzi. Laiti Omongin yali omu ku bakada abato abaali bakkiriza mu gavumenti y'obote mu kiseera gye n'Amin we yawambira. Y'omu ku abaddukira mu ggwanga erya Tanzania ng'eno yasisinkana gye n'Museveni. Era amawulire agali okwongera okwoleka nti Omongin yafuna obutakkaanya ne munne obote bwatu naye gatta ku Museveni. Naye teyasobola kuwangala kinene nnyo yafiira mu nkwesikwesi z'obuyeekero obwasooka mu myaka egy'ensanvu. Olwo ebigambibwa nti yakubwa essasi mu butanwa bwe baali bagezaako okulumba enkambi ya Amin mu mwaka gw'1972. RO0011 Meja Ahmed Seguya
ono naye mugenzi ono yali komanda yasoko wa NRA erango ne yafama kuguru kumulenda mwechi na mugumu era kigambibwa nti yafa lubuto newe yafira ejeri ya mazoku litekateko bulungi era yatandikira obuyekera makuguru kumulenda mwechi na mugumu kutusa mchina na mukaga omubiri gwe gwatekewa basawe mulago okutuka makuguru kumulenda mwechi nda mwebiri jimyaka 12 yanga cha jafe era aziki waluvanyima nyo government ya NRA nge mazoku kwato buyinza ara O0012 Major Fred Nkuranga Rubereza ono naye mugenzi Major Rubereza yafa makuguru kumulenda mwechi na mugumu era yanga yomukwa baba jasa bakulemberamu obulumbaganyo bwasokera ddala era basokera ddala kuingira NRA munsiko ono kigambibwa nti yali tayagalira ddala government yobote era nti yirayiriranga okufana obutanyagwa nenga agirwanyisiza okusobola okugisindikiriza yafa kubatuka ko grenade ngali wamu nenkambi ya kabalega gyerwanirangamu bwe bali bageza kokola obulumbaganyo bwenjawulo ku government yobote ara O0013 Captain Wilson Mwangisi ono naye mugenzi bitononye bisobola okwogerwa kono nenga kimanyibwe nti yomukwa aba batone nnyo abakkiriza ne baleka obulamu obulungi bayingira ettalo okusobola okulwanyisa government yobote ara O0014 Meja Jeno Kahindo Tafire ono wetwogerera nga kyajjave mubuweereza oba minisita avunaanyizibwa ku nsonga za ssemateeka n'ekitongole ekiramuzi era nga kyajjave ku ky'obukiise bwa paalamenti okukiikirira abantu b'e Ruhinda constituency yasisinkana President Museveni makuguru kumulwenda mwensanvu mu mukaaga era yali omu ku abo abali mu kikosi kya FRONASA amini nga yakajjako gavumenti yobote otafiire awa mukuru Museveni amagezi okusobola okukweka emmundu era y'omu ku abo abawa Jeno Museveni obuvumu obw'okuyingirira obuyekera mu bigambo bya President Museveni agamba nti ekimu ku byejjusa ky'ekigambo Jeno Tafire kiyamuwa wakati nga bali mu kulwana olutalo olw'okumaamulako gavumenti ya Idi Amin n'ekikosi ekya Uganda National Liberation Army UNLA ekyali kyegasse n'ekikosi mwalumu ekya mukuru obote otafiire bwe yamutegeeza nti bakweke emmundu baleme kulwana wamu n'ejjeri ya UNLA nga mu ky'omukulu Tafire ategedde nti gavumenti eno yali egenda okujja oluvannyuma naye yali tegenda kubeera nnungi mukuru Museveni agamba nti yejjusa nnyo ebigambo bino ebyamugambibwa n'atabiwuliriza era mukyagamba nti oluvannyuma yabissa mu nkola n'ayekera gavumenti ngali wamu ne mukulu Tafire ara O0015 ye Meja Jeno Gisa Fred Rejema ngo naye mugenzi ono yali omu ku balwanyi enkwatanga baba NRA okuva mu kikosi ky'abanyarwanda abeegatta Fred Rejema yatiba ku lunaku olwasookera ddala ng'abanyarwanda baakaddayo okwaba oba okusobola okuwamba gavumenti mu Oktoba 1999 era nga ye muduumizi w'eggye yasookera ddala erya Rwanda Patriotic Front eggye lino lyalimu abanyarwanda abatuusa abasinga baddukira mu ggwanga Uganda nga bano oluvannyuma bali bateeseza ne Jeno Museveni badde okwaba oba okusobola okuwamba obuyinza naye bambi yafiira wakati mu nteekateeka z'okuwamba obukulembeze kigambibwa nti yadumbira enkambi ya Mondrane erwaniranga mu bitundu by'ekalasa ne Makurubita era ng'otalo lw'ekiyeekera basinga kulwanira mu bitundu eby'eruwero ara O0016 Jeno Kaleb akandwa naho amanyiddwa nga Salim Sale ono nandibadde nga naye amagi aganyuka ye muto wa Jeno Museveni era nga y'omu ku abo abajjaasa ab'entomo abalina obuvumu abamanyiddwa ennyo nti mu lutalo luno kata balugulemu obulamu naye baalwana okusobola okulutuukiriza yava mu magye naye nga ne gye buyise aweerezaako ng'omukiise w'amagye mu paalamenti obuweereza bwe butambulidde nnyo mu buwi bw'amagezi eri pulezidenti ku nsonga z'ebyamagye era nga n'obuweereza bw'okulwanyisa obwavu mu ggwanga abukoze bulungi nga yeetobera wamu n'ekitavu ekiwanika ensimbi za gavumenti ara O0017 Brigade ya Chief Ali onaye mugenzi Chief Ali ajjukirwa nnyo nti y'omu ku abo era abalwana mu gye nsanvu bafube nnyo okugyawo gavumenti ya Amin era agambibwa okwegatta ku NRA bakola akabonda akalwanyisa gavumenti yobote era ono yalwanira wamu n'eggye lya NRA okutuusa yafiira mu makuguru 1997 ono yadumiranga bataliyani y'11 mu bitundu by'embalala yawamba Nankulabye ne Makerere wakati mu lutalo lwalimu okuttingana nga bawamba Kampala ebitundu ebya Bakuli Nankulabye Makerere yagambibwa okuba nti yadumira eggye eryasalakawo wonna ara O0018 Lieutenant General Ivan Koreta ono nga mwana nzaalo ey'embalala mu makuguru 1997 y'omu ku abo abatendekebwa mu jjera Frelimo mu ggwanga erya Mozambique ono yayingira ensiko ng'akyali muvubuka neyetaba mu lutalo lw'okujja Kamini mu makuguru 1979 naye oluvannyuma yeegatta ku Jeno Museveni mu makuguru 1981 ne bawamba mu 1986 ono ye yadumiranga enkambi y'13 eyawamba n'okukuuma oluguudo lw'e Kampala Gulu yaweerezaako nga ssentebe wa court martial mu mwaka gwa 2017 mu 2013 naweerezebwako okuweereza nga ambasada ate era akola n'obuweereza obw'akakiiko akakola omulimu ogw'obusiimi nga kano kagaba emidaali eri abo abaazirwanako ara O0019 Captain Mule Muwangango naye mugenzi mu kusooka yali mu bubondo bw'abalwanyi abaganda era nga yasooka kukolaganira wamu n'omukulembeze Yusuf Lule yafa mu makuguru 1981 naye waliwo enjogera bbiri ezoogera ku kufa kwe ebigambo ebisooka bigamba nti yattibwa twakatandikiriza omwakuguru 1981 naye ate n'ebirala bigamba nti yattibwa omwaka ogwo gutambuddeko wakati mu bulumbaganyo bwali bukolebwa mu bitundu bya Hoima ara O0020 Captain Shaban Kashanku ono naye mugenzi Kashanku yattibwa mu kutandikiriza olutalo lw'ekiyeekera yattibwa ayingira Kampala ng'ava mu bibira eby'eruwero era kigambibwa nti olw'okuba nti yawuliriza bulungi bakama be bali bamuganya okubaako ekigere kyasuula mu Kampala era bwegati amagye g'obuto olwamugwa mu buufu ne gamutira mu Kampala ara O0021 Lieutenant Colonel Sam Katabalwa ono naye mugenzi Katabalwa y'omu ku mannya agasinga okumanyibwa ennyo era kigambibwa nti omu ku baayiye ennyimba ez'ekiyeekera eza
yasangamu abalwanyi amaanyi n'obuvumu okusobola okulwana n'okkuba emmundu. Mu katabo ka mukulu Museveni Sowing the Masturd Seed kigambibwa nti Katabalwa yatendekebwa mu nkambi y'emmunduli. Abakulira obuyekerennyo mu kibuga Nairobi ekya Kenya byogerwa nti bw'asindikibwa abakungu b'obote boogere naye mu mwaka gw'1984 ya Ghana era banne baamulyamu olukwe n'attibwa mu mwaka gw'1984 mu mwezi gwa November. RO 0022 Lieutenant Colonel Sam Magara ng'onaye mugenzi ono muganda wa Martin Mwesigwa gw'otayogedde ku waggulu nga RO 005 yali omuduumizi w'okubiri w'eggye lya NRA yafa Agustinga 2 mu mwaka gw'1982 n'akulabye ku nju ya Katente Apuuli. Apuuli ono yali muwagizi lukulu ow'abayeekera era kigambibwa nti Magara yali yeekwese mu nnyumba eno ng'eno yali azzeeyo olw'okulumizibwa okw'amaanyi kwe yalina okw'erinnyo asobole okufuna obujjanjabi. Magara y'omu kubaddukira munda mu ggwanga erya Kenya mu kibuga Nairobi era gye yasinziranga okwogera n'amaka ge ogategeeza nti yali agenda kuyingira butereevu obuyeekera. Naye ebigambo bino olwagwa matu ga gavumenti ya mukulu w'obote ne batandika enkwesikwesi zonna ez'okumuzuula. Bw'atyo n'attibwa bwe yali agezaako okubuuka ekikomera oluvannyuma omubiri gwe ne gutekebwa ebugolobyo mu lujjudde okusobola okulagibwa bannansi nti abadde muyeekera. Kale no bw'atyo ku lunaku olw'omukaaga Februari kyasinga okujjukirwako nti emmotoka yaliko ebyokulwanyisa nga bayingira yali agivuga. RO 0023 Jeno Ede Tumwine ng'ono yali musomesa ow'essomo ly'ebifaananyi. Tumwine y'omu ku bajaasi 27 abalumba enkambi y'e Kabamba akiika mu Palamenti nga minisita era ne mabegako yakiikiriranga amagye. Yeegatta ku Museveni mu mwaka gw'1976 okusobola okulwanyisa Gen Amin era mu mwaka gw'1981 yafulumya essasi eryasooka ddala ku nkambi y'e Kabamba. Mu mwaka gw'1984 yaddira Sam Magara mu bigere. Obuweereza buno yabukola okutuuka mu mwaka gw'1987 ow'eggye eryo. Yafuna obuvune obw'amaanyi ku liisi era bw'atyo n'alifiirwa. Y'omu ku bajene abalabwako olwaleero abasobola okulaga ebiwundu by'olutalo nga ye musajja watu yafiirwa liiso. RO 0024 Brigade ya Julius Kihande. Kihande ono agambibwa okuba omu ku balwanyi ab'entomo era abateetiririza mugira NRA. Ono nandibadde nga amagye aganyuka aweerezaako nnyo mu minisitule y'ensonga z'amawanga amalala era ng'ono yeegatta ku mukulu Museveni mu myaka egy'ensanvu nga gitandika. Mu ngeri y'emu yeegatta mu nkwesikwesi zonna ezaagenderera okusindikiriza Gen Idi Amin Dada n'obukulembeze bwe mu 79 bwe yeegatta kugera UNLA n'oluvannyuma yasindikibwa mu nkambi y'emmunduli ye Tanzania okusobola okutendekebwa obuyeekera. Yali omu ku abo 27 abeegatta okusobola okulumba enkambi y'e Kabamba esangibwe mu Bende. Obukugu bwe bwali nga mu kusaanyawo byampuliziganya byonna n'okusobola okutabangula enkwesikwesi z'abalabe era yakulemberako bataliyani ey'omwenda wakati mu ntalo nga bwe zajja zitambula. RO 0025 Major Huntington Mugabi ng'onono mugenzi. Mugabi agambibwa okwetaba mu kibinja ekyegatta okusobola okumamulako Gen Idi Amin Dada era mu abo 27 abaasooka ddala okukwata emmundu okuyingira ensiko nga bali wamu n'eggye lya NRA tabuusibwabuusibwa. Yajja kulembera enkambi eziwiryako ddala kati ng'enkambi y'e Ruta ekibinja kya Ruta kyabbulwa mu mugenzi Ruta Maguzi ng'ono yatemula n'atemwa olw'okwekabayeekera mu kibanja kye. Mu bayeekera bano mwe mwali ne Gen Yoweri Kaguta Museveni. Yattibwa banne olw'obutakkaanya obwaliwo bwe yali azannya amatatu ne munne Jack Muchunguzi era byogerwa nti abaamutemula bayinza okuba nga be bamu ku abo abaakolagananga obutereevu ne gavumenti nga baagala okulemesa obuyeekera. RO 0026 Meja Jeno Pecos Kuteesa. Kuteesa y'omu ku abo abasinga okutegeera ennono n'ensomesa entuufu eyajjira PDF ate ng'era amanyiddwa nnyo okutegeera ebyafaayo n'ebyobufuzi ebiri mu nsonga y'ekinnamagye. Pecos alina obukugu bw'amaanyi mu kuwandiika era mu kitabo ekiyitibwa Uganda Revolution 1979-1986 How I Saw It awandika bingi ebifa ku lutalo. Ye wamu ne Jeno Museveni, Eriya Kategaya, Matayo Kyaligonza, omugenzi Samu Njuba. Kuteesa yatendekebwa mu nkambi y'emmundu ly'e Tanzania ng'ali wamu n'abalala okuli Jeno Edi Tumwine, Afande Mugabi, Napoleon Lutambika n'abalala. Era kimanyiddwa nnyo nti y'omu ku baboodigaadi, bawolole, bakatimbo oba bakumi ba Pulezidenti Museveni abaasookera ddala bwe era kyali mu nsiko ng'ono yamutaasanga bingi. Yatambulanga naye okusala okuyingira amawanga ate ne ku butaka wano nga bali ku nsiko. Yakulemberako bataliyani esookera ddala. Enjawulo ye n'obukugu bwe yalina mu nsonga z'amagye nga tebubuusibwa era yasomesanga bingi ebiddiringana ku pokopoko n'okutegeera enkwesikwesi z'abalabe. Lumu awandiika nti mukulu wa Mama Mbabazi bwe yali amwekubiridde asobole okumugulyako kasigala bwe bali e Nairobi mu ggwanga erya Kenya. Mukulu Mbabazi yamusaba amuwoleze emmotoka era n'akikola okusobola okufuna kasigala ak'okufuweeta. RO 0027 Kano Fred Mwesigye ono amagye aganyuka yakiikiriako abantu b'e Nyabushozi mu Palamenti era amanyiddwa nnyo ng'omu ku abo abazze bayambako mu nteekateeka z'okugulya UPDF ebyokulwanyisa era y'omu ku 27 abeetaba mu kulumba enkambi y'e Kabamba era bakwata emmundu ezaasookera ddala ng'ennaku z'omwezi mukaaga Februari w'omwaka gw'1981. RO 0028 Brigade ya Andrew Lutaya yeyavuga loole eyava e Makindi okusobola okulumba enkambi y'e Kabamba ng'eriko ebyokulwanyisa. Mu katabo ka mukulu Museveni Sowing the Masturd Seed mukulu Museveni ayogera nti Lutaya yajja emmotoka ku munne nga tamubulidde kyegenda kukola n'atambulizako ebyokulwanyisa oluvannyuma ebyalumba enkambi y'e Kabamba. Yazaalibwa ku bizinga eby'e Kalangala
era yakula nnyo nga manya amazzi okuga nga kumanyinyira nga kafulu muchonti yayamba nya jeria ya NRA okusobola okutebuka enkwesi kwesi za majege empingu agali agejeri obote amu nokwongera okuwanga amagezi agadiringana ku bulunnyanja yomu kuba komanda abava mu bitundu bya Buganda abatono abakolaganira wamu mujira NRA amaje yaganyuka wetogerera ali mu nsonga za byabulimi ara ozirozira biri mu mwenda Lieutenant Joy Mirembe ononga mugenzi ono yomu kubachara baso kadalo kuingira obuyekera era ye muchara awandikiwa kwa babalwa nye 10 abamanyiddwa nnyo kusoko kuingira ddala ejeria NRA yafazala wakati mu lutalo komanda Mirembe ngali wamu ne Oliver Zezinga Gertrude Njuba ne General Proskovia na Rweiso bebachara abamanyiddwa nnyo abaso kadalo kuingira obuyekera era bakolere nnyo mu nkambi zonna zali zituka ku mukuru General Yoreka Guta Museveni eza high command abeta banga mu kwesi entekateka zonna ezayamba okusobola kuingira Kampala ara O003M ye General David Sejusa amanyiddwa nnyo nga tinyefuza ono yalangirirwa nga dose mmaje mu myaka egiyise era bwatu yagenda ko muwanganguse nenga jukira okukulembera ekitongole kya iso nga kino kivunanyizibwa ku nsonga zaabo kesi munda mu ggwanga era byogerwa nti ensonga emu kwezi ezimutabula ne mukama we General Yoreka Guta Museveni bibyogerwa nti mukulu Museveni ayina entekateka z'okweta mutabani we okutula mu ntebe y'obukulembeze General Sejusa yomu kubasa okuva mu gavumenti zaabo obote nayingira butereevu mu buyekero bwa NRA era zasaba okunyuka amagye okuva mu makugulu ku 1995 nenga nejje buli eno tanaba kuwummuzibwa mu butongole ara O003M meja jeno jimu hwezi nga naye yawummula amagye aweerezaako mu palamenti ng'omukiise ow'e Rujumbura ne Rukungiri munnamateeka mutendeke ate ngeri aweerezaako ng'omusirikale wakati mu kutandikiriza okuyingira otawulwa ekiyeekera olwa NRA muhwezi azaweerezaako mu bifo ebyenkizo era nga muchonga bakakwata obuyinza mu makugulu ku 1996 yaweereza mu bitongole by'obukesi bingi okuli ekya iso era yakulemberako n'ekitongole ekiketera mu bantu aba bulijjo ekya civil intelligence ajukirwa okuweereza mu minisitule y'ebyobulamu n'obuweereza obulala okuva mu makugulu ku 1996 ara O003M meja John Tumukunde nga mugenzi yakuba amasasi n'attibwa ng'otalo utandikiriza mu gy'ekinaana era wano yaragezaako kutoloka ne munne Jim Muhwezi agamba nti munne teyali wa mukisa yandibadde akyali mulamu ara O003M meja jeno Matayo Kyaligonza ono aweerezaako mu bifo ebiweryako ddala ng'obwa ambasada e Burundi era mu bitabo bingi awandiikibwako okugeza Agony of Power olw'ebyo bye yakola mu lutalo ng'ono mu kibinja kya bombaze kyali okumpi ne Kampala yali muddumizi w'okuntikko eyakulemberangamu enkwesikwesi zonna ez'okulaba nga bawamba n'okweza obuyinza yali mu bitundu ebyennamugongo era ng'eno yalwanirangamu abajasi bonna abavumu be bayamba ennyo okusobola okusalako Kampala ne bagiwamba mu makugulu ku 1996 nga 26 Januari Olu n'ebyogerwa nti umia sima tuko kutibwa amagye ga gavumenti yobote olw'ensonga nti bannamagye bamukubira saluti nga bamulowooza okuba omukubo songa yali muyeekera ara O004 Afande Ahmed Kashiringi y'omu ku baofiisa ba UPDF abakyaliwo n'olwaleero naye ng'awummula amagye era y'omu ku balamu eyali ku jjeri 27 abaalumba enkambi ye Kabamba era enteekateeka zonna ezaliwo mu gy'ensanvu okusobola okuggyako gavumenti ya mukulu Amin yazirimu yakwatibwako emirundi egiwera nga bagendera okuwamba ekibuga Kampala era n'amalira ddala emyaka 3 mukomere Makindye mucyo nga teyetaba mu lutalo butereevu kale bwe twogera ku lutalo lw'ekiyeekera abantu abo n'abalala bangi tebasobola kwerabirwa tetusobola kugaana kubayita bannaggwano olw'obuzira okuleka ebirungi ne boolekera ettalo okusobola okulwanira omwana w'omuntu nate baatujja wala balwanira bingi bakitaffe be baali bafiirizibwa nga tujjukira emyaka 34 egy'obuweereza obwo bwalimu okusobola okununula eggwanga Uganda tusaanidde okubajjukira abo abalamu aboogeddwako n'abo abafiira ku ttale nga gafuuka magumba twogera ku bikolwa eby'obuzira n'okwongera okubagulumiza nti bakirimegga ng'ensolo y'ebulindo weewaawo nga bangi baafa okubayozayoza kigambo ekisobola okubasangula amaziga n'okwerabira ebirooto eby'entiisa ebyalimu bannaabwe abooluganda bakona ab'emikwano abafiira